Minisita Munaaba obutonde bw'ensi Flavia Munaaba Nabugera ategeezezza bannamawulire ku Media Center ng'ennaku z'omwezi 27 omwezi ogwa January omwaka guno omulamuzi Alex Ajiji owa kkooti enkulu mu Kampala yagoba omusango bannannyini makolero agakola obuveera bwe baali bawaabira b'ekitongole kya NEMA nga baagala enteeseganya wakati waabwe n'aba NEMA zisookeze gwe. Enteeseganya zaagaana kubanga abamu balina ebyabwe ebigendererwa nga baagala okubeera nti bo bafuna bukka naye ng'eggwanga lyaffe lyonooneka. Jukira nti abasinga obungi si bannayuganda bwe banaamala okutwonoonera ensi yaffe nga baddayo ewaabwe ate ewaabwe bo wayonjo. Kyokka kkooti mu kugoba omusango yategeeza nti walikolero lyonna ligenda kukizibwa okugenda mu maaso n'okukola obuveera oluvannyuma lw'okukizuula nti obuveera bwonoona obutonde bw'ensi. Nalyo omuntu ayonoona obutonde bw'ensi oba asuula ebintu ng'ebyo ndowooza mwakirabako wano kesisi ng'ekoze bayiro ng'era ebakwata kati amateeka ago we gali naye kiri eri buli muntu yenna yenna okulaba nti atwala obutonde bw'ensi ng'ekikulu. Minisita Munaaba asinzidde wano n'ategeeza nti oluvannyuma lw'ebyo ebyasalibwawo kkooti aba NEMA bali mu nteekateeka y'okuliyirira bannannyini makolero kyokka ng'abo abagasawo ng'etteeka limaze okuyita ery'obutakola buveera si baakuliyirirwa. Naye bwe waba nga waliwo gwe baawa mu bukyamu mu biseera eby'amateeka nga tebinnaba kubeerawo oba gwe baawa ng'ebiseera webiri bagenda okusasula okuliyirira. Asabye abasuubuzi okwesa obusawo obusuliramu ebintu so si buveera kubanga n'akwatibwa ng'alina akaveera wakuvunaanibwa. Kyokka Minisita Munaaba abadde akyayogera ne bannamawulire abakungu okuva mu kibiina ekitwala bannannyini makolero agakola obuveera nga bano beegattira mu kibiina kya Uganda Plastic Manufacturers and Recyclings ne batuuka era omwogezi w'ekibiina kino Moses Ategeka awakanyiza ebigambo bya minisita kyokka ono abasirikale ne bamufulumya. Wabweru Ategeka ategeezezza nti amakolero gano gatandika okwongera omutindo ku buveera nga geeyita mu kukolamu ebintu bya pulasitika gamba ng'amasowaani ebikopo n'ebirala balimu okuva mu katale nga byonna bigenderamu okutaasa obutonde bw'ensi. After that we are able to create these things to process these products. These cups you can see them in your homes even in our poor homes those who cannot afford glass cups and plates. Robin Anantale yakusakidde gulieno ku lwa Bukedde TV.